bikadde ebyayita n'osigalanga gwe byokyatambulirako obulamu bwonna ng'otunuulira bikadde ebikadde ebyo bimenya mu bulamu bwaffe obupya oba bwe tugenda mu maaso okubeera nga twagala bubeere bulungi nti buli bwe weesiba ku kintu ekikadde nti kangeze nti bazadde bange baali baavu nnyo nange mu nsi eno siina ssuubi nti nja kubeera ng'afuna ssente buli bw'osiba ku kintu ekikadde nti sebbanga yankola kino eno siri musonyiwa obulamu bwange bwonna bwonna olina omugugu gw'obeera weetaddeko nga weetisse kuba ate waliwo wojja otuuka nga sebbanga oyo gwotayagala sonyiwa obulamu bwo bwonna gw'olina okukolagana naye ate asobole okuyitawo naye olw'okuba nti n'omutima gwo gwa mukyawa n'okyesibako era nekikubeera nga kyakujjula mu mutima gwo tosobola genda kumutuukirira kukolagana naye olw'obukyayi bw'olina so nga singa wamusonyiwa n'okita n'omanya nti ebyo bibeerawo mu bulamu bw'ensi eno n'otandika otambula bupya awo ate kigenda kubeera beta so buli bwe weesiba ku bikadde waliwo bingi oba waliwo emikisa mingi gye weesibira kuba ebikadde bino eno bikusiba obwongo nobeeranga gwe olowooza negatively ku bintu mu kifo ky'okulowooza positively n'okola ng'okola positively nti obwongo bwaffe bwongo bunene buli bwobusiba mu bikadde bwenga olowooza bikadde buli kaseera gundi oyo yamenya omutima infact ekyokulabirako ekyangu kiri mukwano nti wini yamenya omutima eryo engeri gye nali mwagalamu yali nnene nnyo nali mwagala nnyo sisobola kuddamu funa mukazi mulala naye nga akyosiba ekyokuddamu okufuna omukazi omulala osanga oyo omukazi gwalifunye omulala yajja okuba omutuufu yajja okutereeza ate era yajja n'okukuyamba okukola awamu musobole okubeera nga mukula n'okukulaakulana era abakazi boogera nnyo nti abasajja bantama kubanga omusajja musobya ali ati omu so tuleme kwesiba ku ekyo kikadde kyaliwo nnyo yes okukijjukirako tekirina musango naye ate okukyesibako n'ogamba nti nno olw'okuba we nagezaako kino eno nekigaana sigenda kuddamu gezaako olw'okuba bwe nakola bizinensi wenasayo ka side bizinensi kange ne banziba sigenda kuddamu kukola side bizinensi kakati ne obwongo bwo bonabona ogenda busiba mu kukozesebwa ebbanga lyonna naye nga gwe tolinayo kye weekoledde so nga singa ogamba luli eri nayigiramu enso mwe banziba nnyina kye nayigiramu okitegeera kati ku luno eno nnyina kukola nti okusobola okwewala kiri eri ekyaliwo n'okubeera nga bwe ntyo nfunamu so ebiyisa ebyo our past tugiyigireko buyigizi naye ereme tusiba natuteeka ekikonda ku mutima n'obukyayi ku mutima olw'ebyo ebyaliwo tujje mu lessons ezo zituyambe ate okubeera nga tukola ekipya ekigendo tukulaakulanya n'otukuza mu byonna bye tukola mu mbeera zonna zonna mwebale kumpula.